Banji bankubidde simu ne bagamba kiseka ngo sirise nnyo ennaku zino vaayo yogere ku busiraamu ebyobugagga by'obusiraamu bitwalibwa. Kamba buulireko baganda bange nange ndi musajja musiraamu naye mukitegeere kino. Nga Museveni akyali mu bukulembeze mu buyinza bw'eggwanga lyaffe tewali kigenda kutereera. Ogenda kulwanira omuzikiti eyo tebagutwala. Ogenda okuveeyo ng'ewammwe batwalayo wuwo. Ogenda olwanire abaana bo okulwanire wuwo abaana bo bawogoka oluba omwana waalwo aliba mutwalemu oganizi. Ogenda olwanire oganizi za mwana wo tebazitwala. Oveeyo oganizi omwana wo tebazitwala osange nga mu Kampala business bagitwala. Bwe bigenda okubeera mu ssaako bwe biti kati mugera lwana pakadde. Uganda eringanga ennyumba eyazimbibwa ku kiswa. Ekiswa kirya kati mweche mukola mujjako bujjabu kuyege. Ekiswa eringa munda bwe kirya tuyina kuyiya ngeri gye tusobola goba mu kiswa. Okigeera sikubika kungulu obika kungulu erine kikola ki ayonoona akyaliwo atotereeza ki oyina kukwata ayonoona n'omusoko mujjawo n'olyokotereeza ani ayonoona mu seven institution izo na ya zediza yaziwamba bwakabaka byanjigiriza byanguudo byamazzi byamasannyalaze eggwanga lyonna security buli kimu biri mu ngalozi. Ezo institution ezimu bwe mumanyi nti abantu olusi mbo Katonda yabawa obukulembeze kale Katonda yagaba obukulembeze kitufu naye gwe kyoba omanya nti Museveni alina abantu be ya promotinga nga aba promotinga mu buli institution bafuuka abakulembeze bamwe be babasumbu wa Muzaata yafa alwanisa musajja oyo mubajje ani yamuwanga obukumi abasiraamu buli we baagezanga ku okwegatta bayiye engeri gye bijjako omusajja oyo Museveni nga amuwa obukumi. Bwe kiri nkugambye Museveni nga akyaliwo tugenda kweyawula tugenda kwenyigira tugenda kwetta tugenda kwebonyabonya tugenda kweyigiriza obutaagaliza bannaffe nga Museveni akyaliwo nga byonna Museveni yabiplaninga ekyo nkikubuulira kati sawa zino yatuteza akakodyo ku bwakabaka bwawa bwe busoga n'amala otega akakodyo yeye nyini na promoting obuvubuka n'obuwala ne bujja ne butu provoking yeye abamu ne baddamu abamu we bazemu ogenda okulira abaganda mutu esibye ka baganda mutuvuma nti tutegera ku myaka na mwetano Museveni yakireta si yaireta ye ngombo nti abasoga bakitegerera ku na mwetano kyoga bali baganda omusajja eyavumye abantu eyavumye saba kabaka wa busoga bamuyita okumu Sammy the Mighty Family muganda na hiyo mwabadde muzo muliyo mwadiza baganda tozo olaba nti yecha yagala tuwete meteme mubwe tuti tumalo kwete mate mamu buli omwatu kenga mulabe wa munne mukikirize kino nsi ya twawambibwa twegatte rumu bino bye mugamba musimanyi tugende tulwanire ekyeri mugenda lwanire ekyeri nkugaye tosobola kutereza nga yonona wali osobola kutereza ki nga yonono lwede wali mugumu mwetegefu okwono na buli kimu aina buli kyetaagisa okwonoona kyokka gw'ozimba ozimba ki ogenda kuveeyo otaasa muzikiti bakugambye nti ate wuwo batwalayo obenga otaase wuwo bakugambye nti ate omwana wo bamuggyamu oganizi zigenda abasawo bamuggyemu oganizi ogamba omwana wange abadde akyali omulamu obeere awo olwanise abasawo eri bizinensi bagitwale bwe kigenda okubeera saako tuyina kupreventinga tupreventinga tutya kwejja ku musajja kumugamba nti aba baba tute gende eri